Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa molishi mwebale kulaba kusa no kugoberera nsoka nentumirako omukyala manyikiddwa nga nabirye kadongo oba kadondo nabukera petronila nentumira jovia birungi akunguziwe olive aikoru aliet ruse oba ruke zubair edward sendi ya gaya kosa nomwala manyikiddwa nga rita UG ne Nabira Narugo. Sija kwera bila sise good ne Natukunda Rashida Mutua Alice Rita Nansamba Bedi Ju Brian Saddam kosane manyikiddwa nga Maire mwebale kulaba mwebale kugoberera nonno ku 0 zire mu chenda mukaga munana atano mupi ye namba gowe na wenna yandietaze okukomyawo okuva ku kisaawe ane tutukutusa yunaina njo nabolaga tugenda chikolera ddala ofeno weri era ya kisera kusera mbajukiza mwebale kujijumbira embozi yafe oba sho yafe kumukusemba yo mwala bango mwana obuwala mutufu afuse ekizibwe waka yafuke ekizibwe waka ngambutufu yetala yefulira nnyina ate kosano kutabukira omwami nono katuolekeresheyo tulabe wa jebyagwera era muzibu nnyo owulira nawe era oli mukulirize ebyo n'ebintu ebibandaga wano kituufu byaliwo ate nga ndaba mutambula mwenna nga maama apangira bino byenkulaga tebyali bituufu nga opangiraera byaliwo ebyo byendabira ddala okiwulira bulungi nnyo kati ng'omaliriza okifuna bulungi nnyo maama najja gy'oli nagamba nti mbutuufu tekirina sitaani omwana newakola ki nomuba mwagalaakyekuga bwali badde ova mu nsonga zino ndaga omwami omutolinawo makuluokiwulira bulungi nnyo Amadi tuteredde nga wena kufuluma nge waka waliwo omukyala. Kati obadde ogamba kinze ngenda. Mbadde njagala twogeremu ku nsonga zaffe otwakomye. Kamyanze nkwagalirira eddala ddala. Onjagala naye kakati maama wanaategeera bino batoyagala onjagala. Maama talina buzibu nze kasita mugamba nti kino nkyagala tasobola kaya nakuba kyemba njagala naye nga nze sibadde wiiri nkubeera namukyala nkyetegeka olimba ki nze wendi ndibred olina buli kimu olina ssente olina amayumba olina amamotoka amasimage ebbeeyi olina kati olina kyokubeera n'omukyala ngaera gwe bwenyina okubeera naawe kyosaba katonda ategeka nti tulina kubeera ffena kati maama wanaamanya maama talina buzibu maama talina buzibu nze nzaaliwa nzaakwagala ebya maama tubijje mu bino naye mbadde nsaba nsobe nzeyo ndirowooze nkuwemu bbanga ki tunayogera ku ssimu
Mama ya sigara na asaba kwa kasente. Mbwa asaba kasente, ni waka kwa lazi, ni waka mumu. Mama, na gambi chuchafache genda kwa tayo. Ha, sisobola. Sisobola. Kusente ukuse wakata wana nyo. Wakata wana? Si wakata wui. Nenda wama. Na yoma niti kwa unima sende zo genda kwa figiza mingi. Chengenda no, ochimani tinsolo kufuna mukazi omulala mukwanira kamya gwero no sigala. Kukodiyo bwange. Antono oyita wanganze kupambira. Nja kozisa amagezi. Ogalinyeje gava. Bobo nyimye sengezi. Sigenda kuwa kase. Yani koma wani koma kwezo kuzilia. Nchazilia ndino. Togenda kuzilia. Kale. Amugamba ngenda mufulira omukazi omuchi omulala. Chembuza. Gwenga gwe kamya mama ono yaenda kufulira omukazi.
Mama si ya ino kumfunira omukazi. Wachi ya liye wanambo simanya ngambo ya ino kufunira omukazi. Era ja kufunira omukazi. Aina kwa ya kufunira omukazi. Tamfunira anga kumukazi. Kati njagala uwetegeleze wanero. Mm. Burunji nyo. Mm. Ochuwea burunji nyo. Mm. Omucharo oyo. Jukira ya kugama anti wero oze ya kukulachi. Anjagala. Akuagala. So nga njagala kwa sente. Aha. Sibu kujia kufunira. Ngera kulaga anti vya dara. Kuna burunji nyo. Nchitegeira. Nkulaga wanero. Omucharo oyo. Yasobola. Uli ya bulonji nyo, mm. Okutuza na akumatiza, ngoromazo kukiriziganya. Mm. Bwa akumatiza, na akugamba mugobani. Omwani wangu omulonji kati. Mm. Oli otya mkwano. Ndiyo mkwano. Wadewa na mgoli mkujaramu. Ndiyo na ndawa kukati kiyaro. Kakati. Mm. Nafunye mu chidowozo. Chidowozo chi. Olabotia mama ono nga tuviri iti. Netuwa ya gana mbunji, netuwa lako mkwano wafinga mama ono taliwa. Ne chisoboka? Chisoboka. Tuimile kumaguru gafi tugame mama ati mama tuviri iti. Shee. Hmm? Katua maike tuwa tukore. Hmm. Ewe bindekele. Bwakili zano chuko na mstana. Zinsogolo chukorela. Kwa kenyini kwa jomu ina kubila. Kwa Igwe oli mwami wange. Mm. Oli mama abanazalawo. Mm. Esawa yuno obukogo mkwata. Bumkwatira mu makagafe. Mm. Ata niko kankanira wane. Igwe kati wa maiche tuwa tukola. Mm. Uchoko kwa jesu na nize nituwa mkatanu. Mm. Nyamuru kila didu wawo. Yaso ulo genda tuvile fetu ya gale mbunji. Kupata tusoma bea na iwa no tuetaye. Mambuli ya jagano kutilambuli yungoye mwafi. Chitufa vena nyazala wafi. Na ya te, siso wa mtilambuli wa sonka. Wali. Na inga chini chako, chini zokuwe chizivu. Ata mwali yao na chizivu chako, chukule mtu wana hao mikaru uya. Kupanga, sekali mama ambeli toko kwa inamulaba. Kwa uya jira wa nalimu toko. Neka tinto kumila wendi, mugambe nti mama, mkugobyo, moro mchara. Hivyo nazi nginda biku kwa asa. Hati naweka kanka na mangu msaji. Oli mama waki ya nzala ila ya sinika na nyosa mumani okubaku epaka kuzeti. Tugobo mwala. Mama ya wete gire zengo mwana uyu amatiza. Tegiri. Bwe kugama anti mama agende. Mwereka agende kuwa mumani. Mama mumani. Mulekage, oyo mawa kwa kufa nunu muna kuna kune mame wawa ina senti. Fawo. Mawa ina senti. Iwa jeja jenava. Mm. Mawa ina senti. Omanye ite mama ikawunga kuna mjanja alusumaya bichi. Kakati ugena muta andiko utia chitufu mbanzi kiziza. Ugena muta andiko. Eo kutandika. Timama telo tamro geneze njino msa jama. Omanye njo mukorida. Mm-hmm. Njamugamba kwezo senti. Mm-hmm. Njazimwa mupangisirizeke nyumba atandike mu ka business ke nga kali yao bwamaliriza ka business ke mwajja sente sasuye nyumba ye n'okwebeza oyo muntu mukulu obonga aina oyafunira obongo bwamuleta wanu bwanafunira obongo bunamuzaye wabo kale kyekyo tubonya bunya n'omukadde soka tukozesa obwo mukisa banaba akiriza nagenda mu kyalo. Tasobola gana wanu wagani la uwe. Kani? Tugende ni uchu. Na uwe ni uwe mkani. Sima wa mwaga, wega yori. Aha. Mbakeni wanu ya garo. Kuvanga kati mze mbulagi. Hinzo kuhu mchava mfumbi. Kani? Tugende ni uchu. Nye kujo soba gena ye. Sina ya kumugamba. Njamu wa kuisenteze. Agende. Na ye tandikide wewe. Kati ya mtu mkuta chatu kwoye. Kale. Magezi gawa de mabi wa matufu. Si mabi. Si mabi. Chijana kukola tuwe taye mbunji. Kufa mchali mavuka. Nae ulibo itao, pata ya tinazala uwe umbe. Kati unofini yao mkisogu nada uwe taize uwe. Ukuba nazala ali mnyombe. Ate nda. Kama kizu gole sema kuhunji. Nae itatukoya.
Kani? Tugende nejo. Omusajja. Bakugobe. Kola we. No matizo omusajja agobe. Mama wo. Nanti lo yagaliza muka kitawo. Ah, mchala wa. Walio yagala kufumbira kufumbwa sente. Soko. Obo walio yagala nganzo omuntu. Nkubuza. Oyo binobe na byabalaga byapanga panga byagetageta abijja. Tebyali kyempanga. Tebyali bokke byo tobirabanga ko. Emtwale sa tujikuwanga ko. Byaliwo byaliwo ze stani yanke manalini. Naye kenyini emtwale sa tunajiwa mama banajiwa gwe. Eh byaliwo. Yoga matino bapanga. Katika tulabe kumfena agenda. Byaliwo. Kazi wana. Bwo waliyo yakafumbirwa sent ngati wajja kufumbirwa. Kati mama. Nawe nawe mulabe kino erawe kyaggwa ngona amufumbira mutwe ate ono amufumbira ya bigere era mwatula mwene ntebe nyinyinyi ne mama ne mupanga ne mugamba nti nno mbutuufu omukyalo ono agobwe ave mugana amaka wanji tata kale omanyi nno nazudde we ensonga etali ntuufu ensonga Tachawulira tatembekako bulicho mugamba tachikola afusa aita kuli ati waguru mfu yawe anna nzima tempusabirundi tefuna afuna kumirembe ochimayindi nawe yatandisa kuwala mpa kuvuma eh akogera kunti ogendo yagala yagala bakazi babandi na mizenjo mbadi sidi mlamu wana ibaba liya madagi lao nza kukumulia nze mama we atika tibibi no nimbye era nga mama upango gamba ndi mutufu omwana oyo atambula koleji eya agende no gamba ono yabamu goba so sigwe nenga gwachi mutaddemu nze byankubulira ate kati nze kwa siku bwe kubulira biba bitufu byenkugamba ochiko lwatu beta ndowozo mulaka ayagana kuntulako mutuzi eya onaba nkoze nnyo embisa zenkugambye ndowozo zira watandika ddyo kuntulako bwoti notula bwoti waggulu yagana kuntula ndowozo mulaka naziwa nisi mama mama ebyo biveeko kola pulani eriyo kandi nkugambye kwa mama mwami nga tonakola pulani kukiri kye twateesezzaako kunze ne mama ni gwe yagala afulume mu maka muno ng'ompadde ekibuuzo ekizibu akase salawo essaawa zino kugwayita mukyalawo nenazaalawo mwatandika ddyo okubeera salawo seboka nenaziwa mwakola dda obufumbo muli mwami na mukyala nze sibimanyi ebyannakyogera ate mpulira agamba nti simanya kunze ne mwami abaayi oli mukoddomi wange ani yamukuwa omwana wange sina kye mmanyi eyo omwana yakusooka omuteeka ebbaki tonkwatako mpaako ekitiibwa salawo ku maama w'omuwala n'omuwala gw'oyagala ani asigala mu maka muno ani afuluma ntudde salawo ebintu nga byensoseeko munange gwe amanyi nze namukugambye nti oyo gw'olaba mpala kitale kakati waaba oba mba mukazi wo oba onoomusobola simanyi nze nkugambye zenze mpisa anti omulaba atudde n'okusala kasazeeko n'akagulu nno nyiinya nakyo kyongerezeeko
kubanga kubanga linda binde nazwa abadde mukazi mukazi wa milima afayo newe mbadde njijia wanunga ndaba asanyu kilombini nga amanyo kolono nga yunani era newe mbadde mbala bonga mwena musaki munga ndabila da nazwa imungula mwa ono togenda kumuso bula ono bula togenda kumuso bula kubanga simu simu zivu mulwadde mukuru kamya wanjinya kumfubuka gumba to nono mukadde salawani anakufumbira bobo uli yango nono mukadde afumbi nze kafurumi obo furuma furuma te wansanga owano aso kadinde ko tumaro pitu ram trabe acha tunan tulam ndinda ko furuma salawati salawani ndinda ko mukadde nani tu katugere mpola mpola soka kati sawa zino banjo ogere ntya banjo banyazala wange ndi nazalawo nazo balita gamba kaina kya lya gambi yo ah si kimanya ba nazima bangamba nga tunyumya ti mama ogenda mugamba buli ti mama bali tumugamba nali mbadde sinala kwetegeka neka chene tegese afumi ngako shitegedde nti oli mukoddomiwo mpola mpola we kunganye kunganye otuleke tweyagale ffe abavubuka abato bw'otyo bw'otyo bw'onsasudde mwana gwe nze yakujja mukyalo gamba naakatandika waakatandika nesekereko nnaake ono omwana onoomusobola kamya waagobeera nze nnyina ate gwe gwalabye enja onoomusobola oyo naye nze mbadde nsaba mama nikyo nkibeerako okugezaako oba kangezeeko ndabe kati nze mbadde ngamba nze essaawa zino mba mukoddomiwo okusinga obuko bw'obulaba otya maama ko bulwadde naye ate nagwo musango kubanga ono omwana nze tebakunyanjuliranga nagwo musango abaye siri nnyaanya nti mwagala mumale kulaba nti emyuse ennyo ekuze eyengedde okitegeera siri paapaali nti mujja kulaba ebbina wansi nti ddaaka litandise okwengerayengerako tuliwanula ekyo mukyala mwani bw'oba osalawo nange salawo oba ono yaba asigala nze kampakinga byegenede osigale n'omukadde omweyagala bulijjo mpita mabega bw'otyo aa bulijjo nimba nti onjagala nali tonjagala nandi gwe yangamba nti buli kimu maama ojja kuba bimugamba ddakatikibako entandikwa n'enkomerero entandikwa y'omukadde yatandika kati enkomerero ya byonna bikka omusango bw'aba afuluma afulumi bw'oba ng'okyayagala entandikwa ye ebeera entandikwa mpaka nti ojja kubeera nkomerero mukulu salawo kati nze mbadde nteesa bwe nti maama tukimulungulemu wano katono kubanga kintanda ekintu ekikulu buko obuluma nazziwa mbadde ngamba afuuke mukyala wange ngezeeko wanaba biganyo maama tunakubira akasimu nankubira akasimu nga ngenze nanti kati ekintu ekizibu buko obuluma akankanira mu nyumba yange nennungi amatiribona gani kati efuuseyo okusaawa eno nze yakuleeta abuuza abantu temuyambika temuyambika kale kangeere obuosazeo ate oba bw'oyagala yimuka buyimusi emponzi wajja nebyo kandikuleeterawo mpola mpola bw'otyo bwe wali onjagaliza nyabo nze ŋŋende kati nze yali gwe wali oyagaliza ani yasookayo ate kati gwe agenda onoozikiriza ofuluma mma mukwano kusinziza ku mbeera eyo wali tozze kufumbira nze nali nza kufumbirwa sente ekitegeezo sente ne zimala zinzigwako omuzungu agambira mmanye bits gonzaga wali oyagala nfumbirwa eki kati tebwakomaawo omwami ono oba omwami gwe kukisa ne mukyalawo olaba nti mwekobaana nga bamaze olwono okukumatiza nti obuko bujja kukwata na biki olaba nti mwafulumya maamawo ne bamukisikira engoye naye nkubulira kano nze siina gyendaga oyo omwana gwe naleeta obuleesi tasobola kungoba mu nju muno
Nganze mbadde wane banga dene na awi. Kanange banga. Yeye aba agenda. Mame banga ni mbadde na awi. Ateze sisimye kubera na ye. Siku sinye kubera na ye. Funa omukazi omulala wakiri na yenga soyo. Kanti mama zinali nsaze o kuagala abawala. Nganjize nekati ngenze nenda mbanga liya ono mwana liya abadde. Ngea imbera jemwe isamu waka. Nganda ba solo kubera solo bera na ye. Kati mutwale walala nze siva wano. Mutwale walala ebuga kubera nze ndeke wano kuganga nze wembadde banga liya. Nasina wengenda kula. Wasento wina genda mpanga. Ah nyabe biyo bibina. Mpola mpola yuku nganyina makumbako. Sina jendaga. O ncha kufuru manzini nisomi. Si, mpola mpola. Mkugambia sina jendaga. Mkugambia ito wano. Oguwa kota wakubako kusaya. Namu mfunga abwe. Chitufu. Noru naku renajo singa no mchalo. Aine vigambo binji nyo. Nzendi mama. Nzendi mama wo zengu zara. Wano siva wo. Wo gendo kufuru manyumbe no. Kubanga nzendi na kuleta kati nzendi no kuzayo. Iwajita wo jiwava. Nekati wa sasa zimu tukenda kula maka.
Mama, Ugandan lifestyle, amanyanze segaba Morishid. Olwekikola kye twalabye naziwa akola eri mama we kyabadde kibi nnyo era nga kyannaku. Ng'omusajja era alimu omutima gw'ekizadde ne ngamba katujje tutuuke ow'omwana ono ddala ddala atunnyonnyole. Omanye ebiseera ebimu n'omwana okula ng'ali yekka kati nga wowulidde oba wowulabye story omwana maama yajja kukola oba osigaalo nga mbutuufu omukazi mukulu omwana n'amusuulirira kati omwana yafuuka ekirala omwana ategeera kintu kimu ssente tayagala kubonaabona newankubadde nti bali beekobana ne nnyina ate kati neyeefuula. Nonno engeri gy'ali omwana omuto nsuubira ajja beera mwangu gye ndi twogere bingi nnyo era njagala munneegatteko tusinkane omuwala ono tusobole okumanya nsonga ki eyasobola okubanga bwetyo emuvumisa nnyina kusa n'okumufulumya ebweru. Kale bibi nnyo era kibi nnyo ddala. Naye gwe nonno wenna wenna ali eyo ng'oli ku kyeyo nga wandyagadde tukomyewo yonna gy'oba ogenda okulaga okuba ku 0701 9685 ne tukupikinga ku airport ne tukutuusiza ddala gy'olaga. Mwena mwenna abatukubiddeko mwebale. Eno ofa ya kiseera buseera era ejja kuba eggwawo. Jjukira emirimu gino gyonna tubeera ne Lifestyle Media wamu ogikwasaganya na Sifusali naye abeerawo webale nnyo webalire ddala. Omanye abamu mugenda ne mumumbuuza nti kati omwami oyo aliwa omwami oyo aliwa. Kampani nene nnyo era tubeerawo nga tubiddukanya mpola wamu naye. Kale mbasaba muneeyungeko nga tusisinkana omwana ono naziwa yafulumya maama we Harriet mwattu ate nga yamuzaalira ebya ddala si step mother wabula maama. Kale katuolekere naye nga mbalekerayo akagambo kamu emboozi zino n'ebintu bino mubirabe buli omu nga bwakiraba naye muyina okumanya nti ebintu bino bya ddala bibeerayo era bitambulira mu bulamu bw'abantu. So gwe kitannabatuukako mwattu kyewale n'oyo gwe kituuseeko tukusaasira funa solution ekuyisaawo wabula so si solution eyongera okunnyikiza wansi mu ttaka. Agange nze Segawa Morishid. Tomanyi lugendo gye nvudde okutuuka wano. Kati nsonga endese tewankubidde naye kye njagala kwe kumaliriza byonna byonna ebyagenze obukyamu oba ebigenda obukyamu buli kimu nkize mu nte. Ki ky'ogenda okuza mu nte? Maama wo abadde mukozi mu maka gano. Bwe yamaze? Naye ate bwemmere buliddeko ne byonategeddeko mutuufu teyansanyusiza. Tebyakusanyusiza ggwe ngaani? Namanya nze Segawa Morishid. Maama wo mumanyi era mukwano gwange n'olw'ensonga eyo wakoze
olukujju kujju n'osobola okubanga omugobe mwagambaka gabadde gage sigage naye tekikkakatako kugoba nnyoko akuzaala teyagasangawo nkimanyi agasangawo naye ate yeyo ensonga lwaki oli wanene so namutuma ndeke namutuma omusajja wawakanjagale kikye tetuyogera nga omuntu atayetege okyali mwana muto oyagala kummanyira mu maka gange oyagala kummanyira tegabangako gago ekyo tobaako nakimu kyotiisatiisa tegabangako makaago tegabangako makaago gana amakasi gago kati gago gana amaka gakamya gana amaka gakamya njogera with authority authority kuki okiwulira oli mukazi nawe yambala sikati oba mpite kamya ajja kukwa ate nikyagenda kunkola huzi kamya onza manyi yebawa husband woyi wa mwanjula wa yachala wa yagala male kutimba bipande sio nayo netegere nti kati yebawa ari tonzira mungu oyogera bwotyo mukulu osanze osanze ndi pize sinna kuita sinna kubira kusimanyi siya nawe kuita wandeneza kuba manyi toyina makulu ojabuka no mulawo toyina mutisatisa nawe mutisatisa vo kubyokola nkubulira ensonga zirimu amakezi osanze wange wawuwa oli mwana muto naye nsi obwo gitambula ogitambuza bwotyo oyerekedde okuva mu buzibu n'omwambuzi bwobwaki buli ambaamala okugwa mbuzi bwonna bonna bonna babayise nganze w'empise kamya omutegeredde ebbanga ki myezi eki mumanyi nnyo n'okusinga kale nkimanyi mumanyi kati aha mwina nteekateeka kinaye singa akeera ku makya nga ayagala kukyala oba ku mwanjula mbutuufu nga mama wo omweyisizaako bubi bwotyo ogenda tandikirawo nga mwanjulawa era ng'akyalawa kankubulire gwe sebaza okutereeza oba okujja okuntuuza mu nkiiko zo zesaategedde ate zesaamanyiza oyo gwayita maama mukyanga nzaala myaka gigina 19 tandagaanko wadde ku kitange wadde baganda bange baddaani gwe gwowolereza okiwulya taata ye mwenyini baadde mulukujjukujju n'omwami wange kanya anfulumye ebweru ye amaka ageddisa nabadde mukyama okunfulumya ebweru pulaani zonna zonna ze mwali mupulaaninga ne maama wo kyogamba tozimanyiko nga nzimanyi kuki gwe n'oteesa ne maama wo nga mwagala kubba musajja tumubaki singa omusajja abitegeera kati oyo kanya tugenda mubaki singa omusajja abitegeera ate agenda kunkuba era tugenda bimubbako asigaleo bipale bye kati ate kwogenda obibbako naye ate wamugobye waka ate namugobye agenda agira awumulirako eyo omukazi mukadde naye mwana gwe egumba erange likyali kito okimanyi nti maama wo okuva we yakuzaala abonaabona namutuma ayogera ng'omuntu atalina mwongo onvuma ate kati oyinza kukolawo mukulu onvuma oyinza kukolawo ki ojabuka n'omulawo toyina kyoyinza ojabuka n'omulawo wansanze wange wano tewali kikyo nakimu ekikyo kyekiriwa tewaliwo kyange naye kyolina okumanya kiri kintu eki kimu njagala maama wo adde mugana amaka golooza wamufulumi addawa oyo muntu mukulu ategeera ate ategeera biki naawe ategeera biki baamu obwongo kati obwongo bulinga bwana baamu obwongo olabanja wa 19 years weefuulidde maama wo obutegeera okusoofuna amaka weefuulidde maama wo kati yo omukadde wa tategeera bwongo weefuulidde maama wo naye manya ekintu kimu weetaaga omukyalo weetaaga kuki okaaba kwe n'okukolima kwe oyinza obutafuna mirembe mu nsi muno naaba neesiimye ula bulungi kuba n'abagiina kamya akuwaga kanya tabayinaako kakwate owulira gwe yazaalibwanga otomanyi kitaawo tomanyi baganda bo kati nafunye kamya yabambeerawo mpavuna nange ate toddamu kwogera muntu nga atategeera kuba nze gwoli naye ntegeera kinene kati njagala ogezeeko makinga n'obwongo bwange owulira bulungi nnyo weebuza amagezi nemanya ekintu eki kimu wano saawa yonna ofulumawo ngandagawa mukulu ngandagawa wano saawa yonna ofulumawo ngandagawa nkubuuza ngandagawa tomanyi gye wava uwa tomanyi kyalo gye wava kati olusaawa wayingira mu kibuga okyalina mabbali ga kibuga naye olaga olina amaanyi mangi nnyo osuubira nze naziwawa Black Beauty naziwa tolina bute ya muwe tolina nze nfulume ebwe wamaka ganga ag'omwanyi wange omulungi kabi mwana gwe ebyo bye weewaga tulabye abalungi bangi wakatandika ate nga naffe tukyatolina wanna wamu wakusikiriza mukulu wandinviiridde mumaka ga sikulina gana amakasi gamukulu wandinviiridde
kati nkubuli ya bigambo vino nkwatabu lunji o else mchumchu mwani mpula mwani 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 ata agante gerachi agena piti oya ali mwani taina buongo mwana mwana chisiru chijao chenchiga mchichigendila chenchiga mchichigendila kati ogena mtu okakasa okuma ya msiru taina magezi nze nkubila weyato kide omute ya mnyola na mfulumia makawo kubwa mkazi nzi. Kati gogo anategera. Gogo anategera. Mbuza, gogo anategera. Oli waberede. Ya bera na nze ya jobs. Bwata okiriza nze ya jobs. Gogo anategera. Nye mwana gogo weisiza wewe. Abaisi obulunjo babi yapo kinanye ende. Kubanga mbotufu ekintu kyawakisa. Si chabu. Abaisi obulunji. Baba alia bachinyenda. Kukakana wansi nyenda. Sina nyenda kukakana. Sina nyenda kweni. Kumanga mama oja anakoma okunyiga. Simumanyi wajo namu. Oyo siya mama sosa. Ate siya naba sendi. Kakati. We kunganye kunganye mpola mpola. Mata nafuna milao. Otambula deyo. Ogamo mpola. Nti mwalao naziwa. Yakombye kwelima narumejigo taina javewa kosika kawezi kamya mutegerera kwani mpola mpola ngoda kamya mutegerera kwani ebeza sinabude bugena kudawo nakate amalisuka kale obulago obukale olokuba nimukwa nnyinyira kale ndara ndara kamya singa abadde akwagalanga kufafa yali kuganyiza ofana nabutyo Ncha, nsali ya gari ndepwe. Mwezi kumwezi ori kumvili zini. Mkutu, wani vili. Wani vili, saka kune tamsuwa mcheni. Saka kune tamsuwa mcheni. Kana tuwe gujo nza kura wachi. Chitombila. Mkutu chitombila. Chitombila. Mkutu tambloge. Kakana, kakana. Tambloge. Sugo wandesi. Masi, tambloge. Mkutu gena. Mkutu gena. Go wandesi. Mkuru ita. Nchimanyi, don't kwata ku. Mkuru ita wane. Saga unagento duwa musungu nyo. Kupato usinga musungu. Uli. Kachigwa mboza kuyakana. Ensongeleji. Mkuru ita anche. Ogenda furu mama kwa. Mkuru ita. Mkuru ita. Nkuwate enakwezi. Enakwezi. Akadonante kaja kuna za kafune katimba. Gwe. Mkuru. Eli akulese byobwo. Kiki kuwaga nokulwana. Eli akulese byobwo kwata. Yobwo kwata. Ndakoro senso gena jitambuza boto. Ogena teka teke ebiyo otamwa. Kusaga kunjoka. Saga kunjoka. Ani abu. Nganyedi. Buza nganyedi. Buzi buchi. Nganyedi. Ngana makaka mama. Oga. Chenja kala chini chini, tuwa chini. Mwe? Kweto ondela nyoko. Mweto ondela kuchi. Kweto ondela mama. Mweto ondela kuchi. Nkumuli ya vinabika mbonga saga. Necho ino kola. Racho oteke do kola. Kwa uja burunji ni? Nkumuli la. To ina waya zova kukati chichi. Chicho ino kola. Sigenda kugenda. Ngawe tamblo. Sigenda kugenda. Mkuru tamblo mvide. Sigenda kugenda. Nga sina kukua mdamu tamblo mvide. Kugenda. Tamblo mvide. Tambulo. Ati bote wazazawo chikola. Bote wazazawo chikola. Toina leo ntisatisamu. Bote wazazawo chikola. Yesu ungewede. Ando wazazawo chikola bote. Tugende. Mkoka yo. Wegende. Wabulala sajia mwasa. Atene mchala wangonu. Chali kutachimani. Wacho mwita mchala huku vino viwakana. Nanti isa wazina badala chali mchala. Neka tuwe njie. Mwita yunia naziwa. Abadala chali. Chokutekeza. Nga sinna wako vila babi nonti. Nga walio njagala kwa senti. Nga sitoze fumba. Aha kati. Yesuwa mchala vifudewa. We naziwa. Atenze siku gaba angayo. Sigaba mwakata inampisa. Abadala mchala. Hata chali.
Eranzo nani okusinzira ku bintu byendale. Ekitegeeza sente we ziri nzigwako ngatofu na be sente. Adeye wabwe nange sigenda kutamukubira. Olinga mpeni okulukunya. E sente zina nzigwako ngogenda. Owange kami wanjima. Totukoya oyo afurumage ide. Oyaba nikoya mlese. Kati kami okusala okuli mikono jo. Situka mugende ne muwalawo nze mukoye wange wano. Ewo awano. Wano nkukoye. Owa giro situkogende. Gundi kwa basoko kufuruma kuli. Bakukoye mulira kumama wo. Bakukoye nange rero zeze mpise zotanzo kula. Bakukoye nange bakukoye. Bakukoye zezo. Kufurumeza tonne meta wano. I tell you, Zengenda kusula mkutuwa eyo ekabula soke eyo zobinza mkuwa de wali bana aveo afuruma agenda mugenda daye ekabula soke nakuwelekera ngendera mu motoka paka chambisi kabula soke kabula soke anti kabula soke jambo mukwacha kutugenda mugenda kolango jambo genda foyo chomaka mugende sina je mugende nagambye munde genda mama wa mufumu na katoma de Ndoza mubirabye omchala oba omwana omuto naziwa nayagaliza nnyina okufuluma gwamanyo bulungi nnyo nti yamukuza yamutusiza owali naye mwattu namwagaliza okulya kasasiro namwagaliza okulya eyo namugobe waka ekikolo ekyali ekibe nnyo. Nono omwami akamya mwebaza nnyo olw'okuba nti yalinamu omwongo obutegeera n'amanya ki ekiddako oba ki ekyetaagisa okukola. Omukyala akulabiridde okumala emyaka 13. Mutuufu nga ne wafuuka omusika n'osikira bazadde bo n'asigalawo n'akulabirira paka kati mwattu oba kumwefulya nali nja kukutya. Twasobola okuvaayo ne naziwa ne tumugamba nti weetaaga okudda yonna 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 gye wava maama wo akooye. Nwakubadde nti mwateesa naye ne mudiringa kino ne kiyo ne kiri ne kye tulina okumanya nti omuzadde atasobya. Ku 0 7 9 6 5 2 gy'olina oyitako mwattu ne tukukima ku airport okutuusa yonna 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 gy'olaga. Gwena okuba kyeyo
ogamba nina emigugu gyange mingi nnyonyonyo kati nagitambula najo ntya nga ntuusaawo. Leka kubeera awo osattire ogambe ntuuse ntya ntambudde ntya just kona kweyo nabo basindika ku WhatsApp tujja beera nga tukikwasaganya. Offer ya kiseera buseera. Kati nno byebyo tugenda kubanga tukwatagana mu show yaffe eddako. Egenda kubeera massive ng'enyuma era egenda kuba kwata omubiri nfunemu ekyokuyiga kubanga bino ebintu bituuka ku bulamu bw'abantu era bibeerayo. So nze Ssegawa Mulishidi katukwatagane omulundi oguddako kati munyiize mugamba ate asiibula nga tannatutumira asinza beerabira era ntumirayo akasiifu namyaka kisaakye Patience Anisha wa Bobby kati nono nabeerawo nono Charles Sima Amina Luzindaza Jonas Iraru Grace Breast Girl Bibi Aisha Anisha wa Bobby Kosane Sweet New Katushabe 779 kutumirako Kosane Karwa Semba Meme Mariam Sharia Powers ne kalenda kosa ne Josephine chamanji wake nyingi mwebale kulaba katusinga no mulundi omulala mwebale kulaba mbagala nnyo buli nsi yona ina gye musinziira US Bungereza Canada Haiti amatabaga galumbye wa Afghanistan yonna mwebale bambi mukola chamanji nnyo tuchabereetera ebinyuma bingi nnyo ngate bilimo kuiga. Uganda lifestyle, lifestyle kiregeza obulamu abantu wetuwangaliramu era wetubeeramu. Kyovola ba kyekyo kinyini kyetubaleetera kyetubateerayo. Kale ngowe nawenna abaddeko anja kwebaza era nsaba Allah akuddizeewo kaddatako wokajje. Ofune bingi nnyo. Kale